Owulira abantu nga bavulungutana, bali ku social media okwo, abantu abategeera b'otunuulira omuntu ng'ategeera. Kubanga njagala okubalaba olwaleero, katutunulire ku musajja Ssenkubuge Siyasa. Ani ataamumanya? Ani ataamanya Ssenkubuge? Era bwe twogera erinnya Ssenkubuge, gwe tokimanya nti muzzukulu wa Kijje ebubiro? Tokimanya nti yeddira mpeewo? Era bwe twogera ku Ssenkubuge Siyasa, kati Bugingo bwe yakugula n'ogenda ka TV ko, gwe omusajja eyeesimbawo n'okubwa pulezidenti, n'osiruwalira ddala n'ofuuka stupid creature, toyinza kumanya buwangwa bwo. Kakati naawe Ssenkubuge n'otuula n'otandika okunyonyola, omanyi omusajja oyo mbadde simumanyi kubanga nalokoka. Nedda, bw'oba walema okukolerera obukadde bwo n'obeera mwavu, muleke kutusiruwalirako. Nze nzekka asobola okuyimirira ne mbagambako ate mu buntu. Ssenkubuge, bwe muba muweereza program, muweereze program, muleke kulumba abantu, muleke. Kubanga Ssenkubuge, mbadde nkuwa nnyo ekitiibwa, ne mbadde simanyi nti osobola okutuula n'oyasama. Njagala okukubuulira, mukole ebigwanidde okukolebwa, ebitagwanidde kukolebwa mubireke. Lwaki mutunda ensi yammwe? Ssenkubuge, siguwazanya omuzannyo akakomo. Bwe wali ozannya omuzannyo akakomo, bw'ogutunuulira okusamira kwonna kwe wateekamu, gwe kyogamba Ssenkubuge tosamira. Olwaleero obuzaabuza abantu nti oli mulokole. Ddala okakasa oli mulokole? Tutandike okuziikula bw'ofaanana n'ebintu byo. Bwe wali ozannya omuzannyo akakomo, ng'era ozannya omuzannyo gw'obwakabaka bwonna, mu kuzannya kwe wazannya omuzannyo ogwo kwalimu eddiini oba kwalimu kigambo kusamira? Kakati gwalagawa? Bwe tuguteekako gwalagawa? Kati walaba omusana, si kulaba musana. Wasuula ebyobuwangwa bwo n'oyagala okutunda obwakatonda bwo. Kati oyagala abantu bonna bakugoberere. Abantu wasooka bagamba nti mudde mu byobuwangwa n'ennono, tunula mu mizannyo gyo. Kakati ate obasika obaga olw'okuba Bugingo akuwadde obusente. Muleke kugulirirwa busente.